Ngomu kukaifubo ukurani ilo kutonde buwensi. Haba kulire chibina chigana Biodiversity Fund. Batongo zenko la yekusome saba chala. Kungeri yo kukumo kutonde buwensi. Mungole tongo zedwe ya Women Conservation Forum. Haba chala nawa kukumo kukumo kutonde buwensi basi sinka nye. Edomu mwika omukule mbeze retired Major Jessica Lupo. Haba dai no kuwedo mgenyo omukulu. Wabula chikiri dwa miniso mbeze obutonde buwensi. Beatrice Atimu Anywa. I invite everybody, both government and the private sector, to work together to avoid the looming massive wave of species extinctions in our country. Onira tegezeza nti amateeka gakuma obutonde bw'ensi bakwongera okugatekesa mu nkola kubanga omukulembeze w'eggwanga zenga akyogera lunye nti takkiriza bazimba mu Ntobazzi wadde okutema emiti. Waliwo ebiwandiiko ebyenkizo ow'ekitiibwa pulezidenti w'eggwanga lyaffe General Museveni byateekako ng'alagira abantu bave mu Ntobazzi, abantu balekeraho okozesa amanda, abantu balabike nti obutonde bwaffe babukuuma. Eriyo eddoboozi eddene erisobosiza omuntu yenna ayagala okukuuma obutonde okwesigamako nga bwe tutaasobo eggwanga lyaffe. Abakulembeze okuva mu bitongole ebyenjawulo ebirwanirira obutonde bw'ensi mu kwogera kwabwe nabo basuubiza okuyamba ku kitongole kino okusobola okutaasa obutonde bw'ensi ku lukalu lwa Africa. Together the EU and Africa are joint in their ambition to take action against global climate change, to tackle the twin challenges of limiting global warming and speeding up adaptation. As we learned at COP in Sharm el-Sheikh last year, there are many opportunities for the EU and Africa to partner and strengthen cooperation in this area. These grants have helped establish 348 hectares of woodlots and two ethnobotanical gardens in Kamwenge and Shikube districts. Obwakabaka nga buyita mu kibira kya Kabaka Fund nabo busiimiddwa era ssentebe w'olukiiko lw'obutonde bw'ensi mu bavubuka ba Buganda Emmanuel Mukasa agamba nti bakwongera okusimba emiti mu masaza ga Ssaabasajja gonna. Kubiriza abantu bonna bonna ne bannamikago bonna okujja okutwegattako nga tuzzaawo ekibira ky'Obwakabaka ekigenda okubeera nga kisinziira mu buli ssaza lya Buganda. Amasaza 18 gonna gaawaayo ebifo ng'era emiti egikunukkiriza mu kakadde kalamba jijigenda okusimbibwa. Oluvannyuma bannamawulire abasaka amawulire agakwata ku butonde bw'ensi baweereddwa engule n'ebirabo olw'ettaffaali bataddemu kukuuma obutonde bw'ensi. Sulaiman Ssebuggwawo, BBS Terefayina, Gambuuze.